Mwagala kwe kumina kumukutoka Ugandan Lifestyle na manya nze Sega wa Mbulishit. Ato ongera okuyoza yoza omubaka wa munisipali ye Mitiana Francis Zake Butebi. Ono munnange ageze maso n'okubeera nga afuna omwana. Omwana ono ageze maso n'okubeera nga amutuuma Elisa oba Elise Zake. Azadde omwana, bamuzaalidde omwana. Kirungi nnyo kirungi ddala. Ye Bobi Wine yageze maso n'okubeera nga alambula ku baana n'abantu abasula ku street era n'abawa n'ebikozesebwa eby'enjawulo. Kale, mu mbeera bw'etyo ne mu ggwanga erya South Africa, eno nno abadde akulira oludda oluvuganya nga walaba wano eno mu ggwanga erya Uganda nti tulina Bobi Wine. Kati eri balina Lee Ju Myang, miaka 59. Ono nno mu kulonda okwali mu 2022 abagenda maso n'okubeera nga bamuwa obulone wankubadde tosobola kubeera ng'alangirirwa. So mu kibiina kye mwe yali ajjidde ekya Democratic Party, munnange yasobola okubeera nga yakulira oludda oluvuganya ku side eno endala nga presidential candidate. Kati yasobodde okubeera nga agenda mu bitundu byeyo olugendo lyabadde agendako ku bizinga bye Busan. Era ono mu kusanga abamu ku bawagizi be mwe babadde omwami ono. Omwami ono yazze mu mpola mpola ne yeefuula amubuuzaako bw'atyo n'amufumita akambe wano ku Bulago ku saidi ya left. Era nga we wali omusuwa ogutwala omusaayi ku bwongo. Kale mu mbeera bw'etyo basobodde okubeera nga bamuddusawo mu ddwaliro erya Seoul National University. Nasobola okubanga afuna obujjanjabi newankubadde nti nno bakozesezza essaati ye ogenda maso n'okubeera nga bamusiba waneno mu Bulago omusaayi guleme kubeera nga gumugwamu. Kati omutemu yakwatiddwa atemera mu gy'obukulu 67. Ono nno yagenze maso n'okubanga mufumita akaso kabadde obuwanvu ka inchi nga 7 naye munnaye katusabe eyongera ofuna obujjanjabi ate atereere n'okusingako awo. Bye biri mu nsi nze Sega Mbulishit.